Awali mkunyenya gali benjole babadde babugiriza bana kibina kya National Economic Empowerment Dialogue over needs nabachagalize birungi abadde betabye ku mukoro okutongoza ofisi ze kibina impya mugombola yerubaga mu kanu Kampala. Present to HBN Chino, Joseph Kiza Kableta, asensi doano kumukoro, na weranga wagendo kole njaulo, wanaofuza abali kuludo oluvuganya government. Abagambi bwa okukutana government, nga watagenda kuchikola wakiri, HBN alichisula o, nga chimule merede. Ichifoto nane uchibira mwa wabi, wabira o mwa talimubi, siwe chini? Kati abantu wabatayina wesige mu opposition party, mu opposition politics. Nzimbaga mbateke mu wesige, balabe, ubadala nange njizo bayiwa nenga ze chimanyi bulungi yo sura bayiwa sete kisoboka bwe babiganye njya kuvayo nzire yo ngabye bwe bayingira nesige na genda ntandi ko kulamuza abantu ntikati ninawo bantu omumpa mumbeka abantu abo te bakusonywa Kableta gamba bana yafuzi abamwe kibavira ko kuba na mabala abiri ko kwagala okukola ebitagenda busobozi bwabwe zenina zenjokoze sana ekireetera abantu okubeera compromise obw'okubagula bagezaako okukola ebintu ebisukka ssente ze balina. Kabe mukyala ng'oyagala okubeera mu bulamu obweyagaza, oli mukyala mulungi oyagala okubeera mu bulamu obweyagaza obusinga ssente z'ofuna. Ekivaamu tukimanyi. Kati ffe tujja kusala asala kooti zaffe okusinziira ku ki? Ku lugoye lwe tulina abo. Oba olina olugoye lwa gundi, kooti osala size eyo. Ffe tetugenda kugenda kugeza kukola bintu binene bye tutasobola. Kableta bw'anaakwasibwa entebe. Yegwanga gamba ajja kusokera kucha kutabaganya bantu bavemwe njawukana zabatekebwa amba nashogwanyize mukuye nayo giranga ndi mu campaign yakwa 2020 mukumu ne ngamba anti waluwe atwaula nenga mukutwaula oko yafunamu wafe twakola batu gamba anti abasajja abacholi nabalango babiri kadde tuchukule tukulanga tuchimanyi ne kati atebwe ngina mu campaign notuka yino sanga abacholi nabalango abasajja abaganda babiri nenga oruwo omuntu abagamba ebintu ebyo abaawuli kwegamba agende nga yawula eggwanga kati nosanga omuntu ali wano tategeera biri eri omuntu ali eri tategeera biri wano oba ebizibu byawo kati niweesanga nti ebizibu byaffe ffenna wonna wonna woogenze mu ggwanga ebizibu byebimu okujjako babyogera mu nnimi za njawulo obumbwe bumala okukukala mu bantu ekiddako kuba kubakulaakulanya wabula nga kino kigenda kukolebwa nga kiyita mu kulondera mu buyinza bwa president abantu ne batandika okulonda ba governor ab'ebitundu byabwe ababiteekerateekera okusinziira ku ssente ziba ziweereddwa gavumenti ya wakati kadde tuba twagala amawanga babiri ne ba governor baabwe nga be babatwala kati nga bwe tufuna essente wano national resources ku nsako gye tufunye eggwanga nga buli omu tugavana gwene tuziwaayo eri governor amwe n'abakulaakulanya nga ye bw'alaba kati bwe tubanga eggwanga lyonna litambula waliwo ekitundu ekimu ekitatambula nga teri agenda kunenya gavumenti ya wakati buli omu anenya gavana waabwe kubanga ssente buli omu zaabwe nazizimu muwendo gw'abatuula mu palamenti nabo Kableta agamba nti wakukwata enkasi okulaba nga balina okugukolamu ennongosereza nga babaka bwe bamala okulondebwa baddamu ne balondebwamu abaana abakiikirira mu palamenti y'eggwanga lyonna ababasigaddewo ne batuula mu lukiiko lwa gavana ow'ekitundu ekyo ekizibu kyetulina e palamenti nnene kati pale amire nene abantu babira mungu ba marumu mwaka gumu ebili esatu nga taina na chayo gende kati tuga matuso ulo kwa ula mu pale amire zino ni tuteka o pale amire ili national ni tuteka o ne pale amire zino ezili region kati ngaba na abalonzi bebalonze mu pale amire mu bitundu ebyenja ule kati bubango uli teso ne bakuloda nga member of pale amire osuka kubira member of pale amire wa teso kati abavudde mu teso bonane batula ne balonde kumi abagenda mu national parliament singa muwendo gw'abaka abatula mu parliament y'eggwanga bakendezebwa ne badda ku 15 kusinziira Kableta kigenda kusobozesa abaka kwongera ku mutindo gwe bateeserezaako nga gavumenti eyita mu kuba abakugu abayambako mu kunoonyereza eggwe lunisakiddwa Paul Mugaba kwa masukulu.